وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته nabagambye nakole bulungi abantu bangi baweereza mu nsi muno abalanga basuubira omukaafa basuubira ofuna empeera ala basuubira bagamba nti weebale n'abalala ne basuubira empeera ogifuna mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bangi babadde mu nsi muno ne bakola ebintu eby'enjawulo n'olwaliro bakyabikola naye gwe ekigendererwa kyo kyekiriwa abaasenguka okuva e Makka okugenda e Madiina Nabi sallallahu alaihi wasallam yabakuŋŋaanya bonna n'abagamba innamal a'malu binniyati mazima mwenna abasenguse mulimu gwe mukoze gwa bbeeyi naye emirimu gyonna gikolebwa na nniya kyekibajja e Makka muvuddeyo mutya muvuddeyo lwaki mulese amaka gammwe lwaki mulese abantu bammwe lwaki mulese ebyobugagga lwaki mulese ebitiibwa lwaki kino nakiri mukivuddeko innamal a'malu binniyati enniya ebalese wano Allah kwasinzira obbaweeramu okubasasula wa innama likulli muri'i ma nawa buli omu kyanuyirira kyakola kyagenda okufuna kyonuyiriddeko Allah ng'akusasulira okwo n'abagamba nti yenna asenguse nga hijira ye okusenguka kuno kwa Allah n'omubaka we agenda kifuna asenguse nga kwa mukyala agenda funa asenguse nga bya duniya naye agenda kifuna duniya etya osenguse kufuna sente osenguse funa bya bugagga bya Madiina wali ebyobusuubuzi osengusula kuba Madiina wali abakyala abalungi abanyirivu kyekikusengudde nekikujja mu waabwe nekikujja e Makka nti Allah agambye genda kulwa Allah n'omubaka we buli omu yenna asenguse waatyo agenda funa ekigendererwa kye n'ekiruubirirwa kye buli omu n'abanga yeekyekinga n'enniya ye kyali kikulaga nti emirimu egy'enjawulo gibaawo n'okusenguka kubaawo naye si buli asenguka nti asenguka ku lw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala buli omu n'atunuulya enniya ye n'abantu ne balongoosa ne basaba n'okusaba Allah abasonyiwe naye mu bo mwalimu abaali beesonza abakyala abanyirivu ab'e Madiina kubanga okuva edda nedda e Makka nga bawasa Madiina kuliko abaali beesunze bizinesi ezitambula e Madiina kubanga e Madiina balimi e Madiina waliwo obusuubuzi bungi wekyalinga kati abantu nga beesunze okutambuza walingawo trade routes eziwerako nga nyingi netambula bwetyo duniya netambula bwetyo mashallah wa ta'ala nabbi yabawa ebigambo nabitegeera nabanga ensonga zaabwe bazizza ku lw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ne babaayo ku lwa Allah ne balwana jihad ku lwa Allah n'omubaka we Badr Uhud Khandak wed Ahzab n'endala ezisigadde zaaliwo zonna Qadisiyya Mu'ta ku lwa Allah n'omubaka we ng'ekibakozesa ekyo banoonya kufunamu mpeera maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala sigamba nti tebaagala Makka baabeeranga e Madiina nga Makka baagala okuddayo baabeeranga e Madiina nga ku ntabiro wali Busiraamu butambule nga baagala okuddayo ne balwamu buli kaseera nga bawankawanka kyovula abaagezaako omulundi ogwasooka the first attempt yeruwa yeya umra gye baakola okuvannyuma yabaviiramu okusayininga endagaano ya Treaty of Hudaybiyah Treaty terms ezaalimu zaali nkaawo naye nga baagala kudda Makka basahaba balina ekyoyoyo eky'e Makka ne babalemesa awo e Hudaybiyah kiri ku kkubo ng'ova e Makka ogenda e Madiina baali babulayo akaseera katono kamanga kati nnyo just a few minutes batuuka e Makka era ne bakoma awo ne babala bakoze umura sijjagazwa nnyo ku byali e Hudaybiyah oluvannyuma biki ebyagwawo oluvannyuma omwaka ogwaddako bajja ne bakola hajji Abubakar n'akulembera naye abasinga obungi bajja ku mulembe nabbi nga azze kye bayita Fathu Makka kwe kwali okudda kwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam e Makka
tuzze kati kugulawo nagga kumujjamu magege kumujjamu masalamu kumuzza kumustawa abantu basinze Allah subhanahu wa ta'ala. Al'ana kati sawa zino agenda okulamula mu Makka ina kubanga ina shahada. Al'ana sawa zino yisawa obusilamu mashurumenge mu Makka mutambule abadde begirisa bonna webityo byali essanyu lyali awo ng'ayingidde ng'akomyewo kubaali bamwaniriza n'abayingira mu Makka. Fathu Makka kyovulaba Allah ayisaako ne sura namba suratul Fath. Okudda kwa Nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'akomawo e Makka n'okuggulawo for Islam this time yali nsonga y'amaanyi nnyo. Tuyina sura namba nnene mu Qur'an ekitiibwa siwoka n'ebitundu ebisigadde n'ensonga nnyingi ezoogera ku nsonga eyo. Lakad sadaka Allahu rasulahu ru'ya bilhaq atadkhulunna almasjid alharama insha Allah. Tegedde ekyo yakimuwanga kirooto ogenda okulengera nga n'omusajja yawaŋŋangusibwa n'ava wano ewaffe Uganda ogenda omutunulyanga obulamu bwonna bwe yayitamu okuva mu buto bwali bufaanaganya ddala. Tegedde n'obulamu bwabo Allah bye yalonda abantu ab'enjawulo obulamu bwe bufaanaganya ddala mu mbeera ng'eya Ibulayimu mbeera ng'eya Muhammad. Nabbi alina enkizo eyiye nti nabbi ate layisa kasairi albashar tafaanagana n'abantu basigadde naye ayinako obulunjawulo bwe yalina. Omusajja ayitibwa N'okumbogo okuva mu kuzaalibwa okuva mu buto bwe jangu paka wazaakula byazayitamu paka lwe yatuuka okuwaŋŋangusibwa. Tegedde paka lwe yatuuka okugenda e Zanzibar n'okubeera e Zanzibar n'okukomawo okuva e Zanzibar n'ejja eddene n'abasomi abanene nga ne Nabbi yakomawo ng'ava e Makka ava e Madina ajja e Makka n'ejja eddene n'abasiraamu abangi batugamba nti abamu muarikhiina bagamba bali emitwalo 10+ abakomawo okuva e Madina okudda e Makka. Tuli mu Uganda ennaku z'omwezi 3 ojja kuba lwa Sande mwezi guno tugenda kuba n'omukolo ogw'enjawulo ogw'enkizo ogw'ensonga mu ggwanga lyaffe. Bwe gubaayo teba mikolo gyonna gitambula, bwe gubaayo tebaayo omukolo gwonna gutambula. Enguudo zonna zolekera nga ziva erira ziva eggulu ziva e Palisa ziva e Soroti ziva e Mbaale ziva zivudde e Busia zivudde Luddawa enguudo zivudde e Marra zolekedde Kasozi Kibuli nga ffenna twolekedde Luddawa ku kibula kyaffe. Tutunuulire obuweereza n'ebyo abaatukulembera ayitamu wa ala rasihim kubbo omuli omusajja al-amir as-sabiq الرئيس رئيس هذه الدولة. تجد بيوم الصموي الله أكبر ولله الحمد وينزو ميتا أما ينجاقنا الذي اختاره جل وعلا. الله يأمرون أي نعم تيكا مدالة يقال الله سبحانه وتعالى حتى يذكر أسقلان غيرين جاتا عملا نمنقر عليه أيتوا Nuhu kyabasinga simbwa sembewa sebagala mbogo. Mutabani wa Ssekabaka Ssuuna Zakariya muganda wa Ssekabaka Saidi Muteesa 1. Ukiwulidde ekyo? Said Muteesa 1. Tuzobiwulira bantu kutulinnyako bulinnya naye Ssuuna yafa Musiraamu, Muteesa yafa Musiraamu. Basomesa Obusiraamu batambuza Obusiraamu. Obusiraamu bwayingira mu mbiri nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam we yayagala era we yakola daawa ye. Twebaza ekitiibwa Allah olw'obuweereza bwa mbogo. Bituli wano tugamba nti yita abaana yita abazzukulu yita bonna booli nabo message eno jjajjaffe Ssekanyumiza ng'atuttotolera biki mbogo bye yayitamu n'abo be yali nabo ng'abajungute ab'enjawulo abalwana n'embogo n'abasajja abawaŋŋangusibwa n'okudda kwe na biki na lwaki twandiganidde okwogera ku ebyo n'obuweereza bw'omulangira n'okukyabasinga. Mbogo onoogaana Allah akisaawo dda n'olwaleero ovaawa mba wa mbogo, ogenda wa ngenda wa mbogo, osulawa nsula wa mbogo. Kati naawe yogera
inaye basula uwo eji sekanyumiza muzukuru wambo muzukuru w'abajongute. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Diali sanyu wagafatu dere jelele albadrul alaina Allah ya yani tilwida wajaba shukrul alaina madalillahi da Allah ta'ala al-badrul alaina yaringa sanyu jerere ngakomewe wawe Buganda Allah twasanyuka nnyo kubanga yali yazze wawe mada lillahi sallallahu alaihi Allahumma salli wa barika jari sinene jari kigamu kya mashallah jari sanyu jerere ona okonye wali nempulira ngo ebintu bifanana bidiringana birwa wogambide nti bamukozesa endagaano mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanya alhaji subhanahu regese banachita muzokuba abajunguta abasatu umwalo wadachedde walime Juma Mulya Swale Kichobe n'omujunguta yafiire Tanzania Tanganyika amayidwa anga Salmin Mayanja oyazala jajjange Ahmad Mulega Sheikh Ahmad Mulega yava mama wange Hafsa Nalugwa ogwanidde okwogera ku mbogo kwesogera ku mbogo ana yogera ku mbogo ogwanidde okwogera nabagambye tata wange Badru Mpindi mugwa mshase Sheikh Badru Mpindi Halifa yazikibwa kikukumbi nenga azaliwa wano e Kampala kitawe namutwala mange Tanzania kubanga agoberede bakamabe bakanda be naka bamutuma erinnya sorry azaliwa Tanganyika wane Tabora bamutuma Hamisi nakulu akudalwa azalidwa kubanga abatanzania lyotuma nawalona abana batuma Monday omwendu yazaliwa ku Monday ne Saturday ne Tuesday kakati no wange bamuzza yakadde nkajeyo ngene ku nsonga bamuleeta ewa bwana Nuhu Mboko nga bali bamulese basajja be tebamulaba bwafa tata wange bamuleeta ate wa Badru Kakungulu jajjaffe Mungu amusasire abagenti tibatuma erinnya yazaliwa ku Hamisi noyo kati atwalira Badiru umaru kide balime wadda asima akozesa erinnya lya Badru Kakungulu litumwa kitange Sheikh Badru Mpinde abenyumiza twala ali Badru alaina min thaniyatil wida wajaba shukru alaina madalil akati asatu nakulwa Sunday tekyali kuwanga kola wallahi ko kaso onaye mboze ngudo zonna amako teri mukolo mengo ononya kufe teri ludawa ononya okutabule tuwachibuli oka kukasozi abantu bave Soroti ekibula kyabasa abantu bagenda okuva Northern Western Eastern yonna bagi basi da yonna bakamoloko Tanzania abo bajja abe Burundi bali mukubo walwa batuse wetu wanatoka watoka Tabora pale zozote njia zozote zinakuja paka wapi paka huko kwa mlima ya Kibuli sasa nifanye nini hiyo lugha yetu ya ndani ukikutana na mama mtoto mama wangu wote asanga anaongea ile ya ndani kabisa wallahi yetu ile ya Tabora huko Katoro wallahi na ndugu yake wanaita Ibrahim Mayanja na Selunkuma Yusuf hawa yote wanajua Kiswahili halo unacheza tuombe Mungu basi tufika kwa siku ya Sunday maana itakuwa hiyo mzuri sana tuombe Mungu
mwenna gwe mukolo okutasosola teguboola nze ndi musipidika tegutaliza tegedde ndi mutabuliigi buli omuntu wa ddembe ate tuba bumu serafu bwali baddewo obusipidika bwali baddewo jumani zukuli zaali baddewo oba juma ejerere nsinga mbogote yerekereza naga ndi kama mbaya aba muntwale tudde waliwo tutandikidde nga oyogedde ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam endagaano etali nyangu endagaano esatu gibuuse maaso eri musiraamu atlanti waliwo akaseera mu busiraamu nga bujja mu nsi nga Allah anayagala busaasaane bamugamba nti tukola endagaano eno naawe mutamani wa Budala baskanwandika tukola endagaano wakati wa Muhammad ombaka wa Allah achimba ngamba bo bamugambye ekyo basajja baga nti kisoboka kitya ani anyiga walondoza Umaru kabaga tiki mutamani wa Budala ono ye nabiyullah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abaga cool down muandike listen to that statement cool down tuandike isbiri wakama isbiru warabitu njagala usubira oluwalabu olwo abalegete ebitu mbaka Muhammad babi muteka warabitu nabaga ngatebamanyi kigenda maaso babisemo mutabani wa Muhammad ekyo mbaka wa Allah bakiganye mugumikirize ne bawandiika bamala okuwandiika na ekirala era waliwo ekyokubiri awo ekyabatawo waliwo ekyekyo asabuka n'abeeno tuyina omumwina okumuzza lazima so nga ate naye ate uli obukwakuliza n'akomawo eno musinza amasanamu n'amagege tetumuzza Allah ya Rasulullah mujiresi nawulira ng'afa awuli eki ya Rasulullah abula okwata ekitala era point yasookera ddala bismillahirrahmanirrahim bisanguleko tumali bismillah yani abasanamu utandika ndagaano yaffe tukukiriza tukanye ngogano ka bismillahirrahmanirrahim towa hiyo Allah kigambo kyali kyangu she abantu birabira wane ebigambo niti kyali keseera kyangu rumbaka yaliko obukumbi bwa Allah yaliko obugabirizi bwa Allah n'okubulungamya walau kunta fadda ghalidha alqalb lam faddu min hawlik soma baba soma baba soma yali tusekene dini bali bade bamweyunira mbaka Muhammad la ilaha illa walodi ngoino lunkulu ngoine gume ngolwakabyo shani ali kubakuliriza nabaga ndimugume bismillahirrahmanirrahim bajiganyi nakiriza kakati bwenzi zaawo tugenda ku mbogo mundagaano y'olwenda kumulwenda 00 si ey'olwenda eyo eriwo esinga okuba enzito musajja yali muzibu nnyo Kapena Lugadi olwo ekitabo kino kinkutte kino ng'akiwandiise si mulala omulaba oyo omulangira Nuhu kyabasinga mbogo sio gwogedde kakati bwoyogera ebigambo ebyo omuntu abyewunya kiwandikiddwa mu Mbeja Hafsa Nakabiri si mwanyina wa mulangira Badru neha mudono Mungu amusasire Mutyaba Mustafa Mutyaba Allah amusasire mwenye bagamba nti omulangira Nuhu kyabasinga mbogo sinerabira treating yagigendako buli mwaka omulangira Kasimu na Kibinge Kakungulu Dr. ajukira okukomawo kwa jjajjaawe Nuhu Mbogo okuva mu buwaŋŋanguse ani ajukira kutwogerako nga bwe yali enkola ya kitaawe omulangira Haji Badru Kakungulu Mungu amusaasire olasebo olw'obukulu bw'omukolo ogwo ogw'amadda sigogambye ng'asatu siku Sande
kaakati aga nti olw'omukulu ogwo ate nga tewali kitabo kinnyonnyola ebyo byonna byaliwo mu biseera bya Nuhu Mbogo. Abawandiisi b'ebitabo bangi ole bawandiise, omuli abazungu, omuli abangereza, omuli abaganda, mulimu nno n'ebibuzaabuza. Okuba very careful. Mulimu nga oli tayagala nakiwulira. Nze kyevanga mala ndi nyina Professor Dr. Abbas Kiyimba kubanga ali mu department yennyini eyawa asomesa baana baffe ebyafaayo. Ajjayo ekintu n'owulanga ddala agenda kuyima mu kasozi nga bajje naffe ffennyini bwe tutunulamu osensula. Kakati mbadde nkulaga nti kino ekitabo ogwo omukolo kigwogerako nga gwakolwa kuva dda ate nga guteekeddwa okukolebwa. Kati katteeko ndagayo eri gy'ogambye olwenda oba eyekabula nga Mbogo akkiriza naga ne baba Bwakabaka awanna wango olaba bwakkiriza kubanga yali asobola okubeera. Jjukira Mwanga taliiwo, jjukira Kalema afudde, abantu bamukkiririzaamu. Waliwo bajjirako Muwanga awo ne bamutwalatwala ate awo mangu nnyo. Entebe n'esigalirawo era Lugadi kyamuyisa bubi naga bannange omusajja olwo ayinza okutulyako wano Bwakabaka. Nze si ensonga gwe nakomezaawo nawangoyamu nakozaawo ne mujja kuzuza mmwe mumpe ebirala. Nze mukkirize ebiri bakitange be baasaba ebyokwambala ki munzikirize nkwatenga ku lutama nkyaziine nkowola abantu nga era Muteesa bwe yagira ki bwe yakikolanga nga akwata n'ateeka bendera waggulu wali Kasubi. Naga nti nja kusaba lumu tukkirize tugende tubalaga omuzikiti ogwo ne Kulaana empandiike mu Luganda. Weri ezinzimiya yakwatanga ofune wuzu ettogero omanyi wuzu bano basanze biwedde bateekangawo amazzi va ku zino taapu z'olaba nosumulula amazzi nosumulula naye bali bateekangawo kye bayita ettogero ng'amazzi bateekamu ne mufune wuzu. N'olabe ku muzikiti gwe bayita ogw'ebibula ebibiri babiwulira Buwarabu naye wano wallahi hisitole waffe bumugenderera Obusiraamu obunyumirwa. Mbogo yeebale nnyo komawo ate beebale nnyo abateseewo amadda ge tusobole okuba nga tugenda ntufuna ebintu bino. Twali bitegedde tutya? Twali byetufaananya ebyafa bijja biddiringana mu ndagaano eyo yeefiiriza agumiikiriza aga nti nze mumpe bino byokka bye baalabanga ebitasoboka bye baalabanga ebitali byangu baabikkiriza Abazungu kuwaziina bo baloza ayaziine oba kusala nnyama asale oba asala ennyama ye so nga Kulaana eyogera kikusala twagala kupapa tuli ku madda ga Mbogo. Lwaki obuweereza bwe bwali badde bujjukirwa? Lwaki tusala? Ani agamba atyo? Etteeka lya Allah Mbogo bw'alisaba bagati bannange mu ndagaano gye nkola nammwe okusala kuteekeddwa okuba kwaffe. Abantu olwaleero sekanyumiza naam bamiitinga abakulembeze basaba byabwe kiriza baleete entende ezitaliiko musolo. Entende tuzaagala nnyo. Omusajja yasaba bintu byasimba ebizimbirwako n'ofuna Obusiraamu n'otawakkala. Abaana basaba nnyumba singa mpadde ennyumba Your Excellency mpaayo ku ssente. Your Excellency mpaayo akayumba. Your Excellency mpa kamoto kanvugeko. Mbogo ebyo yali tabyetaaga. Era kyova nti Obusiraamu bwetaaga nnyo omuntu nga bwe twagambye ng'abulowoleza ate nga yakola dda era Allah kyeyava abutuusiza mu bantu be yawedda nga abalangira Abakabaka wakyogedde jjo. Tuddayo ku ndagaano tuyite Mbogo aga nti njagala ekyokusatu enkofiira wonna wendi wonna wendi saagala kuŋŋa nti ate wano jjawo enkofiira asaba ebyo ebyesimba ebinaatuyamba okumizawo Obusiraamu bwaffe.
babikiriza nga tebamanyi ti wallahi Allah agamba ati Allah nze nase dini zenjo jitasa agamba ati soma ina na zikr la hafizun Allahu akbar soma aganze nase dini chi ate nze ngendo jukola chi kakati dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah innaha min taqwa alqulub yinago mingiri ateeka ekitiibwa n'afulumiza obubonero obulaga obusiraamu obulaga Allah wasinzibwa obulaga nti amatya Allah n'obamu obwa respect dhalika min taqwa alqulub dhalika man yu'azzim Allah dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub taqwa alqulub oyatira ddala Allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo kakati mbogo ngezaako okulaga nti Allah ataasa eddiini ye mu bintu byebalabanga omutali bayiseewo basatu n'omusiraamu omu naye nga bakutegeredde ku ki enkofiira eno eyambogo sente zo ziteza musiraamu tugamba wambogo twagala twabule ozeseza musiraamu ezo jja zisanga owani owambogo jukira sallallahu alaihi wasallama lwamuteresa ekitala ky'omusajja ekanzu y'omusajja bagenda okufa njagala nawe olabewo tulabe ebintu bino byetuleeta byabeerawo dda ku basajja bambogo n'embogo yennyini nga tunomubaka byamutuukako kubanga tuli ku bwesigwa mutaga ntulesa ebintu ebitalimu obwesigwa bwa mubaka Muhammad n'abasajja batali basiraamu ne basiraamu banne gende mu maaso ate yaterekanga ebintu by'abayahudi noyali ava e Makka ebintu byaleka ali mu buliri bwe byali ki naga ndi ngenda ebintu by'abasajja bano si byange kuva ddala dda obusiraamu bagamba as-sadiqul amin sadiqul amin oteresa totunda tokumpanya toyaya gumikiriza kubanga kutereseza guma Allah jakulisa omubaka sallallahu alaihi wasallama wagendera neyewola subhanallah twalina ekyokulabirako ekirungi walakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nasingayo bamusinge akwata era yafa yewoze obuwunga naye nga takumpanyiza yali badde akwata emaali y'obusiraamu baitu maali eruwa najja mu byayagala naye laba baga newola sente z'omusajja omuyahudi muzimuddizanga kakati bava baga nti omusiraamu wambogo oteekeddwa okuba ow'amazima omutemu wansi gwa oteekeddwa okuba omwesigwa omusiraamu wambogo oteekeddwa okuba nga tokumpanya fe rasul asana nolwekyo tutunula mbogo n'engeri gyeyerekerezaamu netuddayo ku byafaayo by'obusiraamu gye byava Umaru musajja omunene omuggumivu mu baswaba be twagala kuleeta ebyakufaayo tuleke tutuuke ku mbogo Mungu atusaasire tumujjukire oyo munene ow'amaanyi ojjukira nga baleese ejjoola z'engoye swaba wange Mungu amusaasire n'omuzaata batte Mungu agire ki yasomesa swaba wa nabbi Muhammad gwe bayita Abubakar Umar omunene omugumivu baga baleeta akajoola nga banakaleeta mu muzikiti bagaba emwemu katugandike bagaba bbiri omuntu afune kyasiba waggulu ne wansi bagenda okeera wayiseewo wiiki emu katugeze bamusanga asibye wansi ne waggulu bamuga nti wali tusaaza vaayo emimbali ani gwe bajjayo bani abamugjayo lwaki batandise mubuusabuusa bagala kakasa ddala oli mwesigwa oli w'amazima wallahi twagabye engoye mugumivu naye raba wena oyambadde okuva waggulu ne wansi la ilaha illallah banange twagala ebintu tubireete oteekemu obwongo bwo nga gwe bagamba bamugja ku kituuti agenda kusaaza jjuma oba agenda kusala swala yonna ya asiri oba ya dhuhuri bamuga nti sookoleke nyonyola gwe bagamba ye mukama waabwe
abagamba atya mu bwetoowaze mu bweto mwampadde kuba mwagabye n'omwana mwamuwadde kakati tuddayo katuteesa ne mutabani wange mugani mwana wange mpe ekikyo nteeke wansi ekyange kibeere waggulu naye sinnakumpanya tusobola kukkiriza kyetwakuwadde kyekyo. Allah akbar walillahi alhamdu. nga tawaddeeyo kiri kyebamuwadde. Olabye abantu mutunule abasajja abo n'obusiraamu bwabwe yembogo ati ngambogo bw'amala okusoma ebyo bw'amala okuwulira ebyo n'agamba nti ekiba kibe njagenda n'ekintu kuba gano ge mazima. Kyova olaba nti obwakabaka kwini akolayizinge kwini akonakaningabwekabaka bwedidiboozi liryo gwayogera bwekamenyo teri agenda kukulembera obwakabaka oguwe obusiraamu obulekewo osuula eri emabbali. agamba atya mbogo agamba nti tekisoboka obwakabaka buleke obufuzi buleke obukulembeze buleke ebitiibwa byonna bireke kansekazeeri ekigambo kya la ilaha illallah muhammadun rasulullah. La ilaha illallah muhammadun rasulullah erimu buli kintu. La ilaha illallah muhammad rasulullah mwemuli obwakabaka. La ilaha illallah muhammad rasulullah mwemuli obufuzi. La ilaha illallah muhammad rasulullah mwemuli obukulembeze. La ilaha illallah muhammad rasulullah mwemuli ekitiibwa ekisinga obunene. N'olwaliro tukyamwogerako. Wallahi law ju'ilat ash-shamsu fi yamini musubizo kumpa ebirungi akyala bitiibwa bwakabaka nga mwagala naye kugamba kitange Abu Twalibi abapolisi bagambe ne baddira enjuba ne bagiteeka mu mukono gwawe gwa ddyo ne baddira omwezi n'oteeka mu mukono gwawe gwa kkono mukunyogoga enjuba eyokya n'omwezi gunyogoga nga baagala kimu kyokka. Aturuka hadha al-amru ebyaddawa ankole ki biveeko yosamu bisule wali sigenda kishirika mukole paka Allah lwalisitula obusiraamu buno ne bubanga bumaze okubona ensi yonna nga sebanakitta musiraamu alhamdulillah Dr. Kalisa musiraamu alhamdulillah abasigadde bonna basiraamu au amuta duna oba nfe naye nga nfiiridde ku ddiini ya busiraamu. Nolwekyo oyo musajja endagaano agikkiriza akkiriza bamuwaŋŋankusa mu basajja be yagenda nabo kubanga omuntu aba agenda ng'oyo entwala gye bamutwalamu yali etiisa era ngenda kuwaza olugendo lwenjagala ndaba olwaleero mu bufunze. Agamba nti mu baatwalibwa n'emboga ezanziba mwalimu omulangira Ramazaani Endawula. Olabye bw'atalese muganda we omubaka bamugamba batya wali abantu abokumbi basookereko mboga asoose naani sookerako ne wali kuwawuli sofa bannanga abakolayisi baganda bange ku sofa wali ngayimiridde awo alimbyeko sibatulimbanko kati mbagamba ndi nabbi wa Allah mwewale kino nakino nakino bantu be. Agambye nti mwalimu n'omwami wa kabaka Kalema Juma baganda nswa ono ne yafiira mu kkubo ng'olusaba agire ki Mungu akusaasire baganda nswa weewaayo ku lw'obusiraamu. Mwalimu n'abalala Masudi Kisasa ono Katikkiro wa Mbogo, mwalimu Ibrahimu Mutaasa, Swalehe Tegawooma, mwalimu omulangira w'Ekkooki bwe nakugambye jjajjange Swale Kikyobe yabamuziika kochawo natuukawo ekkookyawo waliyo kasozi waggulu waliyo emyeso egizanya gyokanwa gikyeyisa emyeso ula wali mukulu wange emyeso gukyeyisa ula wali bekigweyesa gwokka naye ddala bingi kasozi waggulu eyo waliwo ensonga nnene kyaliwo n'olwaleero. Nolwekyo omulangiro oyo gwe tugambye w'Ekkooki Hamidu Nuhu birukujja oyo mutabani wa Kamuswaga Sansa n'abamu ku bakyala be. Abantu abo bonna yagenda nabo, abantu be yagenda nabo baawera ddala 10
mu kusitula ne Lugadi awamu agamba nti ne mu kusitula ne Lugadi awamu n'abafuzi bangi abakulu bajja okumusiibula. Ekyo nno nga kiraga nti teyali musibe wabula yali agibwawo kisobose embeera eyali etandise okwonooneka okudda mu nteeko. Buganda eyongera okutinta ate baga nti tetujja kufugwa. Lugadi alaba essaawa yonna naave wano ayongera kutabula mbeera. Naye abantu betunamulekerera naga tugenze naye nga baswahaba bagenda ne Nabbi Muhammad sallallahu aha omwalimu ne baganda be ali etabana Abu Talib omwalimu mikwano je naam ya Sheikh Umar Abubakari abasigadde sahih n'abakyala nabo basenguka naye family omwalimu abaana Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Zubairi n'abasigadde bonna Ibn Mas'ud bonna basenguka n'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wano tulabe nga abakyala bekochi n'aba Buganda tulabe nga abasajja Baganda bemwe bali abalangira mwe bali n'abaami be nga July 1993 Mogona asitula ogende Zanzibar mu buwanganguse. July 10 nga bateekateeka okumutwala Zanzibar. Governor yasooka kumujjako mundu zonna ku basiikale be. Olwogera namu nopangireyo nodda. Okuwangangusa bajjama kulungi nga ojja kudda. Naye omanya nti home, West and West small home is what? Home is the best. Tuna omusajja gwe bajja mu Bwakabaka mu bulangira bwe ku ttaka lye bamutwala agambi gavana gani disarming abasirikale babajjako mu abantu be Makka bana abe Madina abantu basenguka bagende Madina laba enkwatagana eyo abagamba bana emali yafe mukoleki ireke wano bino na tubikola nacho kola ki toyina kyogana je genda ndaba Abdurrahman Nawf yali nagaganga mukwano we bambi tambula na Lugabire na Nkutu na Kitambala omugagga Sabagagga olwali singo jja wano omugagga omu ani gwe tuyinza okugezaako omugagga atayombe mukwano mukwano ayombe kati mukwano ngomulesawo mukwano group of companies nimmotoka ze zonna n'olubiri lwe lwawa n'olubiri Muyengo oba Munyonyo omwanda yambala aba yambala engato eno nga nedda ssibu twala yambala buno busipa tukusanzeemu kaka noono omusajja bamutwala agenda bonna bagenzi natangira Allah mbogo bwatwala enteekateeka nga zimaze okukolebwa okujja abantu ku basirikale abanubbi basirikale bavadda nga Mungu abasaasira abanubbi b'ebbombo abanubbi b'awaliyo obayita jajagolo kamani fifi nagulu ana selemu newo na sukuluta bombo ana selemu nomani kulu kakati mbadde nzija ku kigambo ana kama selemu ita ajabutifu ana selemu naita ya Zuwa Abdallah Zuwa Dr. Zuwa nkutumiddeko oyo kwali omukyala bamuyita Hamida nekwali waliwo abali kasaawa eno abali wali eruzira bataddeko Salamu TV Mungu buli yenna ataddeko banga nti awo wayi tuwebale Allahumma amin wallahi kakati mbadde nkulaga nti abanubbi bano balina ekyafaayo omanyi wali enyimbwa bava wano wansi ku gundi wano enakasero wano wansi owali Shimoni ekitebe kya education awo ekiri awo wonna bwati we baali nga abanubbi era Mbogo abagamba oba taata we yabagamba abaga nedda wano ebintu nga bibitabusi mugende enyimbwa wakati bagenda enyimbwa tekyasooka kubeera linnya nti Bombo balina akamanda kabayitanga Kapteeni Bombo. Kapteeni ani?
Kapteni Bombo yabakulembera nga bana kati ogenda bali ewazana kakati ogenda wa Kapteni Bombo era olaba nyimbwa ye Bombo yenna okutwala wamu ebyo byafa bya Buganda kimanyiddwa bagenda ne Kapteni Bombo nga boolaba wale Bakuli yali muntu ali awo muwelebu Wambugu takuba pirawo amanyi okukola pirawo kwalidina awo ne Wambugu nolwekyo tukulaga enyimbo bafuula Wambogo owa Kapteni Bombo kakati taata Wambogo kati wawe ana yatuttewo era wava n'agenda nakasere wali walala bamugobawo nawo agati kakati webituuse twala kibuli so ng'agenda tuli ku kigambo kugenda kwe kwesi bumala kabalagala gonja eme seme bumala kabalagala gonja seme kwesi bumala ana akulu kabalagala gonja akulu matakos abo ya bakube mundu ojizanyirako nyakwebaza second vice president say deputy amani oyo Mozesali Mungu amusasire okujjako obugongo yomu ku basajja abamanyi nti wano era lomu yakyogera n'omugenzi yaliko third prime minister omulala yafa abaga nti atamanyi wano nga mu bigambo bye nemba recordinga ngera bolaba Kaduyu yafa Zembuga ngani wano so ngati nkulaga nti Katikkiro Kisasa n'amutuma agenda ategeze mwanga nti ebigambo bitabuse era agenze nenamuga nti abalangira Ttimba buli afuluma amira munne n'olwekyo ogenda kwe nkumanyi Mbogo bwawulira ebigambo ebyo naye nayogera ebigambo bino wula bwamuddamu ongani walangira Ttimba buli afumita amira munne n'amuddamu kale kabantwale naye tebatutenga musibe kabampanga nguse moyo olwokuwanga ngusa ngumusibe kiba bayinza okuteeka ku mpingu naye tebamutwala nga musibe aga tebatutenga musibe naye gye bantwala naye bali mutwalirayo obanga agenda abalangira Ttimba mbalengera mumira kale kabantu aye tebatutenga musibe naye gye bantwale bagira ki bali mutwalayo nga tiyesikidde kanyeebwa nga tiyesibiridde bwabanga mwanga yava mu ntumbwe zange ayogera ekyo baba mwanga yava mu ntumbwe zange kale naye babantu anti yaleze okuva mu ntumbwe za mutabani we azikutteko ntumbwe zange oluvannyuma ebigambo bya Mbogo byatuukirira mwanga bwe yamwangangusibwa n'atwalibwa ku kizinga ekyali okumpa ennyo ne Zanzibar eyo naye yagira omukono mu ngabo olabye ebigambo by'omukadde tomala gabizanyirako abantu bave mu kuzanyira ku byabo by'abakadde omukulu n'akugamba ekigambo n'ogira ki abavubuka bagambeko bagambe nyoka omukulu kaliga ndi kale bakakkamu buli wamanya nti okwinako ensonga beera nga omanya nti olina okukakkana gyali buli wamanya nti okwinako ensonga genda gyali omugezi assalamu alaikum gunsinzi tubitse just kilo sukaali noba tolina kyompadde ne bwakuwa tuli omunyu oba ekibiriiti kale nno tukomye nga tutudde nti agenze inshallah taala tujja kulaba ng'akomyewo mu Buganda tutunulidde ekitabo kya mutabani we amanyiddwa nga Mulangira Nuhu kyabasiga Mbogo naye nga Hassan Nakabiri ne Mustafa Mutyaba be bakiwandiika tubadde ku peegi ayagala otugoberera 5-7 tutunulire wano banga mukwano gwange ayinza okukasika n'akabalaga oyo ye Kisasa gwe mulaba no tujja kumulaba inshallah olunaku lw'enkya
nga tukomawo tusaba Allah ateremu obwangu kyo mukwano gwange awuliza n'atulaba tukoze bulungi ddala era ekitabo kyetunudde ekyo tulabi baani bye yagenda nabo baani abamuwerekera era tutunudde tulaba nga mukola endagaano yalina bye yeefiiriza ku lulwo ne ku lwange obusiraamu ne butuuka wano nakuza omwezi asatu sheekh jakola sande sawa 3 sheekh sawa 3 jakuba tukiri kibuli inshallah makowolo bagambe manjitanga mbagamba nti bassebo ne bannyabo tubeere ffenna ekibuli kasozi waggulu ku muzikiti emikolo gyaffe egy'embuga giba miteeketeke ng'ate giri ku programu sawa 3 ziba 3 mukama waffe agamba tetujja kususa saa 8 nga tetunnamala mukolo nga tulya bigagu nga tunywa nga tulya naye ng'abazuka abogeza abalungi abamanyi mbogo yaani abategera ekitiibwa kya mbogo omugaso gwa mbogo lwaki ewangangusibwa lwaki tukuza madda kubanga singa tetukuza madda ge toyinza kukuza kufa kwa muntu nga takyaliwo tosobola naye olwokuza lwe yazaalibwa ate toyinza kukuza lwazaalibwa ng'ate toyogedde ku bulamu bwe bwe yayitamu n'olwekyo mbaagaliza birungi birere saba ekitiibwa Allah atusaasire atukuume atuwangaaze olunaku lw'Essande tukeere tugende kasozi kibuli tubeewo ng'abajulizi nga tufuna embogo lwaki yakomawo mu Buganda era biki ebyaliwo twala alibadiru alaina من ثنيات الوداع الله وجب الشكر علينا ما دعا لله دا kulika ye Makka ne Madina kulika yonnyo kulika ye Zanzibar mwana Nuhu kulika yonnyo webale kudda Waganda bo webale kuleeta busiraamu mashallah okudda kwa mbogo kwali kuddamu busiraamu kuzzaamu maanyi kwali kusomesa busiraamu yajja n'abawalimu bakafuru abalungi ddala yajja n'abaweereza abalungi ddala abamu ku bo omuli Sheikh Khalfan awala n'abalala bangi abayongera amaanyi mu kusomesa ddiini nebanga eyongera okunyikira abantu ne bategeera obukulu abaali baweddemu amaanyi bategeera obukulu bw'okusoma obukulu bw'obusiraamu obukulu bwa Qur'ani n'ebisigadde byonna okudda kwa Nuhu mbogo yali nsonga eyongera ate obusiraamu mu maaso naawe okubanga olwayiro oli musiraamu nga olaba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam okuva e Madiina okudda e Makka yali turning point y'amaanyi okubanga obusiraamu ate buddamu okubanga mumashuruminga kubanga bwali bukomye mu center we butandikira wenyini bwatandikira ne buddamu ne butambula nga Makka agogoddwa okuva ku olwo tewaddamu kubeerayo mushiriku tewaddamu kuyingiramu ekibuga ekitaddamu kuyingiramu mushiriku yenna wadde asinza amasanamu n'ebisigadde ku Sande tongera okujjukira obuweereza bwanno okukyabasinga mbogo n'okudda kwe okuva ku bwanganguse e Zanzibar sabo ekitiibwa Allah batukuumire vano ngenda mu ofikiza Tawakal Travels tuwandiika aba umura ya August umura ya October umura ya December n'aba hijja tuwandiika kulisikayo mwenna abatamulira Tawakal Travels haji sura tujjewuwo ate abebusula tubaze nnyo mwebale tuwa birabo n'embuzi bampadde embuzi mashallah taala n'abekyazanga mwebale na bonna abasobodde okutamanya Tawakal Travels ye number 1 company mu ggwanga otatambula naffe onootambula nani. Assalamu alaikum. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله